nti nakyemalira asooka najja okuyingira mu bukulembeze na okuyingira kwe kuli painful kusasulira omuwendo munene ate okubeeramu ng'olanya bw'abadde akubeeramu kubeera waati wa kosti gwe n'ofuna emitwalo 25 oba 5 mu ssomero lya gavumenti nga y'olanya afune miliyoni 45 omuntu gwe musala gw'abasomesa ba primary luwenda 900 teachers omwezi gumu omusala gwe bafuna gwa musajja atya bono baganda mfumye listi y'abakozi ba gavumenti eno bajja teekayo olanya omu omucyoli eno bateke y'abaganda luwenda bagamenti abaganda basinga obungi naye ng'omucyoli omu afuna omusaala gw'abaganda luwenda kitegeeza buli awali olanya omu weetaaga abaganda luwenda sayimi endala okubanga afunye ojja kumpitako olala nga nze mubyobufuzi nkutunuulirire kino kye bayita parish model okirabe kiba kireso tubamu katono nnyo nga tetunnagenda wala tusooke tukitunuulire kubanga nakyera kiri mu kutambulira mu bantu baffe era nga nabangi nnyo tebategera lwaki weekiri abamu balowooza nti omusajja abaleetedde obugagga azze abaddize ku ssente zaabwe guno omuluka gwe tulimu baguyita lungujja nali ngwesimbyemu ogukiikirira gulina abantu abatono ennyo abali waggulu emyaka 18 kenda mu 5 ogumanyi bulungi naye mu disitulikiti emu mu West eriyo abalonzi mu tawuni kanso gye bayita Kanyalyeru ne ziri bbiri awali ziri naaniganye bbiri ne muliraanwawe mulimu abalonzi 8 abantu 8 abali waggulu emyaka 18 Kanyalyeru ne munne balina emiruka 10 wanerungu jaguli omuruka ki gomo bwe bagabe miliyoni kati babasose kuwa 17 bali bafunye 17 aberungu jatu afunye mmeka 17 bwe banadda kuwa 10 bali bagenda funa 10 aberungu jatu funye mmeka 10 ninga tuli omwendo gwego waliwo kyendera okugamba bw'otunuliranga Greater Mbarara yavaamu districts 7 Greater Wakiso nevaamu 5 manya Greater Mpigi nevaamu 5 ate emu ne bagitwala Kampala ne bagamba nti ejja kubeera administered by the central government Greater Wakiso Greater Mpigi eyina amaka households 89 Greater Mbarara eyina households emitwalo 45 naye Greater Mbarara eyina emiruka 577 nga Greater Mpigi eyina emiruka 242 bakikola kulaba nti eri basoosowazaayo nnyo n'okuteekayo ensimbi zaabwe nnyingi oba kukuriyetinga bifo bye bagenda kubalondera nezoolabanga entono eza kiyamani wero si wano emitwalo 12 egya buli mwaka era bali balina erosuwanu batusinga emiliyoni ezitaka wansi wa 4 omwaka ng'olukumpeerinza ebitundu biri byokka Wakiso gy'oggye omanyi Wakiso ngimanyi nnyo nagikiikirira batusinga emirundi mingi naye byonna byonna bw'obitunuulira waliwo konsipirase ekkobaane nga lino ekkobaane lyatandikibwa muzungu n'alisikiza abaddugavumyaka gy'olwenda bw'aleeta abasigire be ba Dr. Paul Milton Obote ne bakola ekyo Obote gye limandalinga eye gye yakola yali ng'anga anoonya bukulembeze ng'era bw'ayagala okufuna mwami Museveni kyakola tanoonya bukulembeze kyokka naye anoonya ne resources ezinayimirizaawo bukulembeze bwe n'okuyimirizaawo abantu be ezinaamuyamba naye obutali bwenkanya obwa bukola Buganda wokka ewalala tebuliiyo gendako mu Eastern ojja kusanga disitulikiti nga bulambuli eyina abantu 225 eyina abaka ba paalamenti 3 eyina emiruka 123 Wakiso district eyina abantu 2,275 eyina emiruka 17 eyina abaka ba paalamenti 8
wano wano wetuli Rubaga South ne Rubaga North Rubaga North eni ya mgana nkasuma nteji ya linga achikirida elimu abantu basukke mitwala ana ne ino mbaka wa parliament chi bali baina abantu mitwala abiri mwemeka mwetano baina abaka ba parliament basatu baina emiruka bibiri mwemeka mwesatu wane wafe tulina emeka juwela nani akulimba eno Rubaga North City yalingamu emiruka esatu na mirembe bakuli lungujja ninakulabi then South Eddy na munana eh then kanyuna wano wachaliwo ogwerubya nogwe kasubi na jemiruka etano nirye ina munana jemiruka 13 na yeri yo constituency inemi luka jiri mubi kumi bimeka bibiri mwe satu buliombo mwa mitwalo milioni chikumi na aba wanani aba afunye nechisingo kuruma ekisingo kuruma ero kunakuwaza nti sente eze zisa shuru abalala ate ziva wano waffe Buganda yetaga kola ki okusobola okuganyulwa maanyi gayo tugambe nti tunafuye nnyo ekigambo sana kuzza bamwanga ekigambo ekyo muto wange yakireeta naye aba mugoberera tebamanyi makuru gaakyo. Ani yakireeta? Bobi Wine. Kitaga kwebereramu. Buganda okwebereramu bakiyita senga tuba n'ebijanjaalo wano mu ngalo. Kilo za febiri. Naye nga twagala ensawo ezi. Biri. Bwe tusigaza ebijanjaalo bino mu nsawo. Tebisobola kufuuka nsawo bbiri. Nga tubirina mu ngalo. Nkola y'okwebereramu. Tukkiriza okufiirwa ebijanjaalo bino ebiri mu ngalo. Tubiteeke mu nsawo. Tubiteeke mu ttaka. Tubiziike bife. Tufunemu ensawo.